Mu kitundu kyaffe ekyokubiri tukomyewo n'ekibuuzo ekibuuza oba ekigamba byonna byawedde ebyabaddewo. Naye kati tusuubire ki nga omutemu poliisi emaze okuba nga emukwata emuyina mu ttaano? Kiki ekiddako? Kubanga omutemu yakakasizza nti omuntu namutta, yadde yagamba nti namuttira mu busungu, naye poliisi ekyali mu kunoonyereza, kubanga nsuubira balibadde bakola okunoonyereza ng'ono akyewakanye nti si nze nakola ki, si nze namutta. Naye bw'aba nga ddala yakkiriza nti nze namutta, naye kati poliisi ekyakola okunoonyereza. Ebintu by'amateeka bizibu. Oli asobola tomulambu yakkiriza ng'akyali ku poliisi, oyinza okuddamu omusanga mu kkooti ng'agamba simuttanga. Ebintu by'amateeka bizibu. Omuntu asobola leero okugamba simuttanga. Kati ekyo tugamba ne tugamba poliisi ekolera ki okunoonyereza? Erina okukola alipoota ng'alipoota yeeyo, kubanga ojja gamba leero asobola okugamba namusse wakati mu busungu biki, olumala ovaawo balooya ne bamugamba nze tebabyogera ebyo, oba n'okutuuka n'agamba nayogera ku mudumu gw'emmundu, nayogera mu kutya, oba mu kutya, n'addamu n'abikola ki, n'abyegaana. Naye nga kyetwandisuubidde mu musango guno, abazadde bombi, omuzadde w'omwana omuwala omukyala yandibadde mu kaseera kano avaayo, ow'omwana omuwala oyo omukyala yandibadde mu kaseera kano akola ki? Maama w'omuwala gwe tutannawulirako yadde yandibadde avaayo ne tumanya ye bw'aba nga gyali. Bazadde b'omulenzi yennyini bonna bonna bandibadde nabo bakola ki? Nabo bavaayo. Nabo bavaayo. Naye ow'omulenzi omukyala yavuddeyo. Ow'omulenzi omukyala yavuddeyo. Kati n'omusajja naye yandikoze ki? Naye aveeyo. Kati bwe kibeera nga bonna bazze, suubira kino kyandibadde kiwaako ebyokulabirako bingi mu musango guno. Abazadde bano bombi bandisoose ne beekuba mu mutima ne bamanya ffenna twakola ki? Twazaala. Twasobya. Twasobya. Kati bwe baba bonna baasobya era nga bazadde, lwakuba ekyennaku ekirisinga okukwasa ennaku kwe kuba nga sayidi emu owaabwe tebakola ki? Tebamulina. Naye singa babadde nga abaana bano bonna weebali tebabasse, bandibadde n'abaana abo tebababonereza, bandibadde bo bennyini be basooka okubonerezebwa. Naye era mu butabakuba, kubanga okimanyi wali okozeeko omusango ne bakugamba ne bakusuubiza okukuba, okimanyi oyinza n'okudduka ewaka. Omuntu nga bw'oba obadde ozizza omusango, olaba omwana bw'aba nga abadde azizza omusango, tomuwooninganga. Bw'oba wakumukuba muweerewo kagwirawo, ne gwe woonaagamba nti gwe mwana gwe kankomewo. Ekibonerezo ku bano kati eyasse omusango gwonna ye musajja okutta, yasse ebintu byonna, ye yasse ebintu byonna, eyayonoonye byonna ye Lumu okutta. Kati mu musango guno Lumu aweebwa ekibonerezo ekimala nga kyamaanyi ate kitya, asooka aweebwa ekibonerezo eky'obulagajjavu, okulagajjalira omwana we, amaka ge, si mwana, amaka ge, kubanga omwana waaba akuze egyo emyaka 17 omwana osobola okuba ng'omufaako, naye asobola okukutolokako n'akola ki? Kubanga essaawa eno obeera n'omwana ku ssomero gy'abeera totambula naye, wabula ebigambo by'oba wamubuulirira, ebigambo by'oba wamubuulirira bye bigenda bimwogererako ne Mwoyo Mutukuvu Katonda n'amulungamya. Kati omwana ono omwana ono taata avunaanibwa okulagajjalira amaka ge. Omulabye wa Transmedia ne Spotlight. Tuteereko comment, omusajja ono baali muwadde kibonerezo ki eyakutte omwana w'abandi n'amutuna n'amukubako paka okutuusa we yakoze eki, we yamuggye mu bulamu bw'ensi? Ng'ate muwala we tebakutte. Ng'ate ye mukwate. Muwala we tebakutte mukwate. Oluusi oba oli awo tebabasanze mu kikolwa banaye. Ne wooba omusanze, ne wooba omusanze amunywegera, muwala wo bamukutte lwampako munywegera. Gwe oli muzadde ddala, omusajja ono Habert Lumu eyatemudde omwana w'abandi yalibadde aweebwa kibonerezo ki? Ekimugwana. Mu comment section, singa mutabanyiiwo gwe basse, yalibadde omutemu oyo aweebwa kibonerezo ki? Kubanga noono naye gwe yatidde omwana naye muzadde, yakeera ku makya n'afuna olubuto, n'aza n'agenda muleeba n'azaala omwana oyo, kyo teyakirowoozezaamu. N'olwensonga eyo, mutubuulire ddala, baali badde bamuwa kibonerezo ki ekyenkanankana n'ekyo kye yakoze? Ekimutuuka. Ekituukagana n'omutindo gw'omusango gwe. Omusango gwe ogutwala ku mutindo ki? Mpulira nga ogukwatagana n'omutindo. Omutindo gwonna gwe yakoze gwe yatuuse mutindo. Kutwonoonera nsi yaffe. Kale natta love. Kale laba kati agatulekerawo okweyagala. Abaana abamanyi ka love. Kati omanyi abaana Nekyokola, Katonda yatonda ebintu. Wulira kati byendowoozaako, nkuba mwaka. Yafudde ne famire enamba munda. N'ekika kiramba, eggwanga. Omulembe mulamba yagusse. Yafudde ne Martin Lumu, yafudde n'omulembe mulamba, eggwanga ddamba. Osanga yabadde agenda natuzaalira pulezidenti. Ate abantu nabalina love tebakyalabika, ate abalenzi abalina love tebakyalabika. Nkubuulira ebigambo bino, eh? Eh? Abakazi bali eyo banoonya abantu ababawasa. Abalina ka love. Okimanyi nti abasajja batono? Abasajja batono abalina ka love ako. Ng'ovuddeko nekyokuba nga balina ka love, abakazi tuli bangi ku basajja. Ye bumuli bumeka bwewalabye bagaba? Kyova olaba, eh? Kyova olaba abasajja bakyawasa nnyo abakazi abasoba mu 3. Eh, okiwagidde? Anti abasajja batono. Kikiwantunuulidde nange bayinza okumunteekako. Badde nekyengenda okukubuuza naye. Obadde ogenda kumbuuza nti singa nze banzizaako, it is okay, kuba n'abalala banoonya babawasa. Yagaliza ofune. Yagaliza ofune. Naye ekisinga okunuma bambi. Kyendowoozaamu, okimanyi nti omuwala ono tata kyeyamukoledde, okimanyi ayinza okulwawo okufuna omuntu amwagala. Anti bagenda baba mutya. Bw'omukwanako bw'oti notegeera. Taata ow'omujolo. Taata wooli eyatta Martin, okimanyi edduka na misinde. Kati oteeberezaamu n'okugaaka ŋŋende mu maka ga Lumu, ŋŋenda kwanjula, ŋŋenda kwanjulwa. Bw'aba abaddeyo n'abawala abalala. Weebaka n'ekiro ng'ozuukuka ogugumuka, olaba taata afuluma mu nnyumba n'akajambi. Ne waba ng'alinayo abaana abalala. Bw'aba nga badde alinayo abawala abalala. Yatadde abaana be ku mudibo. Abaana be yabatadde ku mudibo. Kubanga kati kubanga buli mulenzi abadde amukwana gamba leka. Bagenda kubiriza abaana amaka go. Bawala abo onaabeewasiza. Amaka go ogalaba n'omwana abadde akuze. Omwana abadde Emyaka 17. Ah, ah, nze nasomesaako, eh? Kiraasi ya P2, omwana n'akugamba, "Teacher, twagenzeeko ku luzzi." Omwana n'obulenzi n'abawala twabadde nga bataano, omwana n'atugamba tuggyemu empala and we do something. Imagine, P2! Ekitegeeza oyo omuwala weyatuukidde awo mu senior, yamanye ey'okumeka, myaka 17. Kyebadde akola abadde Ndi akitegeera. Namukambwemu yabikola akola dda. Ate nga yali akitegeera, yali akitegeera era ng'akikakasa. Kola olunaku just lwali lwakamuli. Just akamuli. Lwali lwakamuli. Just akamuli ne kagenda kassa omwana wa munno. Kyetulina okumanya, obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera singa abazadde tetwebereramu. Obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera singa abazadde tetutuulako n'abaana baffe ne tubabuulirira kiki ekikyamu nakyo ekituufu. Abazadde tutuula eyo ne tulowooza nti omwana bw'aba atuuseko mu secondary, omanyi waliwo ebirenzi ebisoma nga bikuze. Bikuzeekuzeemu bivuddemu kyona kigwaguufu kiti avumbye vumbye. Kati maama n'alaba okwogera ku mwana we, alaba kino kyana tekinkube, oba kitegeera ng'akitya n'okukitya. Muzadde totya mwana. Ebintu byonna anti olaba kiva mu nkuza ya mwana. Olaba kirabyeko. Kati kankunyumize, waliwo mukwano gwange omwana yamugwa mu bulago bwati. Anti enkuza yembi. Nze wensanga omuzadde ng'omwana amukuba nga tonnanenya mwana, nenya muzadde, kubanga nze leka nkubuulire, omuzadde w'abeera yakukuza akutaddemu fiya, ne w'oliba ng'oli kanyama nga w'olaba golola, muzadde we ayogera ekigambo n'owulira. Golowooza bamaama bandibadde basobola obuwulirira abasajja abakulu? N'okimanyi musobola obeera ewaka nga maama akugamba ekigambo n'okiwuliramu n'otakiwakanya na kukiwakanya, ate ekyataata oluusi n'odda eri n'okimuumuunyaamu. Anti omanye kwe kiva, abazadde tuwadde nnyo abaana eddembe erisukkiridde. Gavumenti ye yalissaawo. Gavumenti eyalisaawo. Mwe muwoleza mbu omwana wa gavumenti. Kale kale kale, baako kyomukola. Kale gaana omutwala ku ssomero, gavumenti tulabe oba enaamunona mutwale ku ssomero. Gavumenti ye yassaawo. Manyi waliwo amateeka agamu agazze gabeerawo nga mateeka malungi, galeesa eddembe, naye ng'ate galina gye gatutunuza ewakyamu. Nti bw'otunuulira, nze ekyamazima emirundi muzeeyi gye yankuba ewaka si mingi nnyo. Naye just enjogera gye yayogeranga esinga n'emigo gye. Ekigambo nze munayenda nentunuulira abaana ennaku zino nga ebintu byakyukamu. Edda maama we yakutunuuliranga eriiso n'omanya kyagamba. Nze nzijukira nali wa kojja nga bakampa weba nga batugamba dda tonywa, tolyalya mu kyalo. Kati ŋŋenda ewa kojja, nsanga kojja yavuddeko mu kibuga, yaleese omugaati guno ogw'ekibala nga gwa yellow, gulina ebibala ebyo ebyabeerangamu bwe biti. Bagamba mubisi gwa njuki bwe bagamba. Ffe tukiyita kibala. Kati baba bakampa ekikopo ky'obuugi bati ŋŋenda bwe nti ntuule kasonda n'ekigaati kyange, taata asowotokayo kasonda. Ng'akuba limu. Taata yankuba eriiso bw'ati, engeri gye yali azze wa mukoddomi we, yankuba just liiso bw'ati, nze ne mmanya ky'agamba. Tomunywa. Ne bamu tutandise okulaba muzeeyi bamuyita muzeeyi Kaalye. Muzeeyi Kaalye, tusanyuse okukulaba. Bannange, biki biki, mutabani we abadde awo. Bagenda okuzza eriiso wembadde nga nawuliddeyo, kuba nategeera taata ki kyakola, ki kikyategeeza. Ekikopo kya caayi wakiteekawa? Ekikopo ky'obuugi nali bino ebimotoka bino bye kyali kidomola, bino ebidomola ebisale, nga tutuula muli ne bakkulula. Kati nze nali ntudde mu kidomola kyange, ntuula bwe nti nzija n'omugaati, toosi zaali bbiri, nzitadde na ku kikopo waggulu, ngenda okunywa toosi. Era kye nakola ekyamaanyi, nakwata toosi bwenti bbiri, obuugi ne mbuleka awo, nendya akasonda k'ekiyungu nenziruka. Naye nkuga nkulayirira, bino nali omugaati ne tegwampoomera, kubanga namanya taata kyakoze eki kyategeeza. Era waakomawo liwa waatandikira, era olwakomawo bw'ati namulengerera eri taata twamutunu. Omanyi tulina amannya, abaana balina amannya ge batutuuma. Kati ffe taata tulina erinnya lye twamutuuma, era ne wemba ntuuse ewaka tulina erinnya lye twatuuma muzeeyi. Tugenda okulaba muzeeyi ajja. Muzeeyi waffe alina ekyenyi kiwanvu bwe kiti. Kati omusana we gwayakanga nga kibeera kitemagana kiti, nga si kiwalaata, wabula kyenyi kiwanvu. Ewaffe ebyenyi byewaffe biwanvu. Kati taata nga tumuyita Kalabirwamu. Natulainaga muzeeyi Kalabirwamu asoboze. Era olwatuuka ewaka neŋŋenda emmanju mu bitooke, ŋŋenda owulira abuuza abuuza maama, "Mama Kiza, mama Kiza, Kiza aliwa?"